Amba wa mulamu wange yenna kumpi yiika namba agudde eri, yenna singa okuyasinga okunnuma agudde eri. Bambuse ebijanjalo byonna bafuuyidde, muwogo yenna bamufuuyidde, n'omukulu gwe nsobola okulyako bamufuuyidde yenna yenna, era yenna yenna avaayo nga birina muvundu. Abale nava mu lutalo sifunanga mirembe, sebakangako kutulo, era ntebereza gye ngenda kuleka abaana bange simanyiiyo. Bibanja yabitundanga na kiro, nabo nga tetubamanyi, ne batuwaabira nabo ne tuzunga n'abo. Njagala onoonye Mbogo ne Kaweesi ne chairperson oli wano naye batunyonnyole ku mivuyo egiri ku kyalo kuno, kubanga olaba abatuuze balumiriza ne chairperson mu maaso gaffe, kitegeeza nti ogenda kuvaawo naye agenda akunyonnyole. Nze kaakati olwaliro ngenza okutuuka.